Zewaswa Emmanuel mwasiyo mtia jimukwasaganye mugiye baliko jimukola mbalamusizaako ne mbatumirako mwebala akaddeke mwayo okugoberera Uganda lifestyle okusubscribing and okusharinga stories no ezikwanagana bulamu bwensi tuba tuzogerako muzimanye ezimu tuzifunire solution zikuzo enda tuongera ku broadening obwongo njagala okubategeeza nti olunaku lweggulo waliwo incident yaguddewo mu komera lye Moroto. Oluvannyuma lwa Abasibe abali mu 213 Abasibe abatolose okuva mu komera lye Moroto. Bano tebakomye ku kutoloka. Bamakitegeeza Abasibe bibiri okutoloka 200. Baba bangi nnyo nga bw'okiwulira 200 beescapinze okuva mu komera lye Moroto. Bano tebakomye kutoloka nti batolose bakuwulidde. Bwe babadde batoloka baakubye ababadde bakuuma ekkomera lino ne basinza abadde basigaddewo amaanyi ogenda okumaliriza nga bayingidde Amare. Amare ky'ekifo ekiterekebwamu enkebete. Bayingidde Amare ne bakwata enkebete 10 n'ezi emundu 15 ne babomba nazo bw'okitegeera. Teebereza omusibe ng'akutte ku mundu kyekiza okudirira. Bakutenkebete 15 ne babuka nazo nga bali abasibe 12 plus. Ne badduka ne magazines 20 ebika by'amasasi ebyenjawulo tebatagadde kumanya banaategerera eyo eno ya SMG eno ya AK. Tebayagadde kumanya oba amasasi gakolawa oba gakolawa. Bo bakutte masasi gonna ge bafunye mu Amare eterekero lya mundu erye Moroto ne babuka ne magazine 20 ne mundu 15 ne bakuulita nazo. Olaba omuntu abeera ne mundu emu n'atigomya ebyalo 8 oloba n'abasajja okubanga balina emundu 15 nga bayingidde nazo ensiko. Mwana tu babadde bakamala okuyingira ensiko ab'ebyokwerinda abamagye polisi n'abasigadde ne batemezebwako nti bannange mukyali awo gujja bagidde omunafu azadde kaliira ng'abasibe bakuulise n'emundu za gavumenti. Okugenda okumaliriza abasajja abasirikale abannamagye nga bazambalidde ku mugongo era nga bataddeko okugenda okuyiga abasajja bano. Okusinziira ku mwogezi Flavia Bwekwaso, omwogezi w'amagye Flavia Bwekwaso, yagambye nti okumanya embeera abatabuseeko ate Moroto bitundu bya nsozi baatuuse kira bannamagye ne baba nga wansi balemereddwa okubafuna ne bafuna ennyonyi zaabwe era ne bafuna ku gye ery'omubbanga eya Uganda balita DAF. Defense Air Defense Forces, I think so. UPDAF, they were literally a film bang. Never jam when your knees are ever gained away in J. Abasajaban. Near the money the process. Gavano, ya Abasibano. Chevacos Abasib, when I came from Kayo, you were to come by a Kabaka Yero, and Governor Bakinari. Baza Yambude. Never cigarette put day. Cutting walk off from a body of Zim. Era Gavatim Casero Mugavanonia. Abasibe babiri balemereddwa okudduka ne bakwatibwa taba kati bwe bagabanye bannange. Abasibe babiri balemereddwa okukola ki? Okudduka ne bakwatibwa ate abasirikale baffe batina magye babiri ne bakubwa mu crossfire eyo nga kyani kya polisi kyani kya bannamagye kyani kya basibe okugenda okumaliza nga basibe basse abasirikale babiri. Kino kyavudde ku byasi ebyayitinganye wakati w'abasirikale n'abasibe ogenda okumaliza nga bannamagye babiri balusiddemu akaba. Naye okusobola okumwogeza agamba nti ekyaliddwa abasirikale bano okufa kwe kulwawo okufuna rescue ey'obwangu n'obujjanjabi kubanga baadde bali mu nsozi ne ba bleedinga nnyo ogenda okumaliza ng'omusaayi gubaweddemu era bwe batyo ne baba nga bafudde. Omunamagye omwogezi yatugambye nti oluvannyuma obudde bwagenze buziba abannamagye ne balemwa okukwata abasibe bano mu budde bw'ekiro ne basalawo withdrawing baddeyo ku base ate omuyiggo guddibwemu olunaku lwaleero ne ground forces nga zongeddwako ssaako ne wali waggulu abannamagye nga bongeddwako balabike nti bafefeeta abasibe bano bonabona abatolose. Kiri very easy nyo abasajja bano okubanga batolose basobola okwesogga Kenya kubanga ali Moroto waliwo bali ku boda kwennyini. Ekyokubiri bannamagye batugambye nti bano engeri gye bali nti balimu olusaayi lw'olukalamojja emundu obedde bagikubanga batendeke kubanga bagikulidde jukira abasajja bano babadenga bayine mundu nga bazirundi sente abakalamu gyabo gavumenti emaze ebbanga
ngegeza kubanga irwanisa abakolomuja okubajja ke mundu okubajja ke mundu bakitata mu zungu di ammunition abageza kubanga bajja ke mundu ezo naye era kibato ide bank kubanga basibajja ko ah kati abana bajibera likire nyo kwe kubanga basiba ndabanze kugwa mu community nibazo kabaji sensulo kujiwa njula mbuli chabalina nkugambye mundu abane mundu emu naati gomye byalo munana kati olo bana bayine 15 muganda wanga tenga bechai okitegera bayizo kuingira community obunakirira lero okusakubala ko bana maje nga basobodo kubanga bafuna nengo yendala kati kajja kwale kizibu okubawula nengo muigo go government ya gamenti bano tugenda kuba fefeta paka tunabafuna so bebe byabadde mu Uganda tejo bade mu America tejo bade mu Taliban ya de Kenya byabadde wano Uganda wanecha donde wafi okitegera ate bagabamba ita ocha dodo byabadde Uganda Abasibe bali 12-13 wa batolose n'enkebete za gavumenti 10 saako ne magazini zaako kakati yako onoluulira nze wasemani wewalinyo kwanga mtukubira